Kulika iyo mkumula moko, mugatali konfufa malali vadesa nyunga Abayizi kusumidia Landmark Junior School zana basi ndana mpakaze Mizannyo. Bavuganyizza mu nyumba zaabwe ezenja uleiranga Abawanguzi Baweereddwa ekikopo ne sedume Ente. Abayizi ba Landmark Junior School bavuganyizza mu by'emizannyo mu nyumba zaabwe okuli doctors, lawyers, pilots ne engineers ng'omugenyi omukulu abadde omubaka wa Makindye West mu Parliament era President wa Katwe United Football Club Alan Sewanyana. Director wa masomero ga Landmark Junior Schools zana ni seta Dr. Haman Semakula ne mukyala we Roy Semakula babaddewo okusaka abazadde bakira abawagira abayizi mu nyumba zaabwe ez'enjawulo. Bavuganyizza mu Mizannyo okuli okuvuga obugaali, emisindo okusamba akapiira, okujjuza obucupa n'okusika omugwa nga guno gw'omuzannyo gubadde wakati w'abazadde n'abasomesa ng'abazadde be baguwangudde. Omubaka Alan Sewanyana akutidde abayizi okussa amaanyi mu by'emizannyo n'abazadde n'abasaba okutumbula ebitone by'abaana. You want to help your child succeed, you must help him or her combine both for a brighter future. And I know the parents here want that to happen. That's why you have been with that vigor, that much support, the strength that you have used today. Director Semakula asimi abazadde olw'okubassaamu obwesigira n'asuubiza nti baakukola okusingawo. At the same time, I would like to thank our parents. First of all, to choose Landmark Junior School to be your school where you take your children for education. Omukulu w'essomero lino Juko Rosemary Nabukalo agamba nti bategese eby'emizannyo si kutumbula bitone kyokka wabula n'okukuuma emibiri gy'abaana baabwe nga miramu. Mu butuufu wano ku Landmark tuwa holistic education, si bya kusoma busomi mu class kufuna knowledge, nayo tukwasisa empisa, eby'eddiini tubiwa special percentage. Bukedde kumanya agatumibwa ennyumba Abayizi mwe bavuganyizza. Tubawe aspirations kw'ekyo kye bagenda okubeera mu ki mu future, nga tubawa awareness, tubawa career guidance, era zino ezimu ze ziku careers ezimu ze tugenda tubabangulamu nga tubalaga gye bagenda maaso. Empaka zigenze okugwa ng'ennyumba ya lawyers yenywedde mu zinnazaakendo n'eddirirwa ey'aba engineers. Aba doctors bakutte kyakusatu ate ba pilot ne bakwata kyakuna. Abayizi abasukkulumye baweereddwa emidaali olw'ennyumba esinze n'eweebwa ekikopo ne sedume w'ente. Maria Nantumbwe yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.